Atumatu ye omukulu Bobi Wine esawa zino uwenjogereda nga yafulumye egwanga eria Uganda na yolekeda egwanga eria Amerika. Fena tumanye nti enaku zino abadde munyo mugwanga eria Uganda eranga abantu banji nadala aba NRM babadde bawanyisiganya ebigambo nga bagamba nti ekitufu kiri nti Bobi Wine tachaina plani edako olw'ensonga nti olaba ali mugwanga eria ya Uganda tachaina bazungu ate moto ba communicating nabo kubanga afuna different ideas na dala ezijeko omukulu tibwabura ne batandika no mu comparing ate no mukulu muhozi mbuye yatandiseda okutalaga egwanga eria Uganda iyo kuba kengeri ate moto jakakasamo abantu enjiri ya MK project era mu mbere eyo Bobi Wine yenga atali wa bigambo binji olw'ensonga nti aina secretariat era ebintu bye byonna bitambulira mu mitendera okukakana ng'olunaku olw'eggulo alinnye era ng'asitudde nayolekera eggwanga erya Amerika mu kibuga ekimanyiddwa nga Washington DC okusobola okubaako ate diplomatic meetings ze yeetabamu oba ne diplomatic activities ate mwato eziri scheduled okubanga zigenda maaso wali mu ggwanga erya Amerika mwagendo sisinkanira abakulembeze ab'enjawulo ku continent ez'enjawulo n'osisinkana abakulu aba mu buli kitongole ogezaako era okwempawalinga ate knowledge ye naddala ku nsonga zino ez'ebyobufuzi no making a sure nti a creating a ties wakati w'ekibiina kya Nupo ne bano ba international communities so abadde bogere ebigambo nga tebabitegeera yesawa bakitegeere ti abamu kati nga Muhoozi tasuka gwanga lya Rwanda olw'ensonga nti iwe bamumanyi kati agende ate mu Amerika ni amumanyi yo juzi wano MK project yayolekera egwanga lya Amerika bala muyavayo kifuwa kiza munda olw'ensonga nti teyafuna yadda abantu abawera abatano mu project yabwe oba mu lukungana lwabwe so Bobi Wine yeyasimbudde dda ali mu gwanga lya Amerika PROJOURN media.